kumayengo gebye mpuliziganya eweereza bannayuganda bikyagendera ddala mu maaso nga mu kiro ekikesezza olwaleero BBS Terefayina eyugumiza ebitundu by'Entebbe. BBS Terefayina esoose kwetaba mu mpiira ogw'omukwano ne CBS Radio ku kisaawe kya St. Mary's ekitende. Omupiira olwawedde Terefayina ng'ekulembeddwamu abagikulira n'abaweereza baayo bagenze ereza ku Forest Resort gye bakubidde ekivvulu ne basanyukamu n'abalabi baabwe wakati mu ssanyu. Akulira abakozi ku BBS Terefayina Petwa Lutu yeebazizza nnyo abantu ababeereddewo BBS Terefayina okumala emyaka 7 n'okuggyamu bungi okujaguliza awamu mu bikujjuko bino. Akulira entambuza y'emirimu ku BBS Terefayina Steven Dunstan Busura yeebazizza Ssaabasajja Kabaka olwa BBS Terefayina ne radio ya CBS olw'enteekateeka ez'enjawulo ennungi nga bbingwa ezigendereddwamu okutumbula ebyemizannyo mu ggwanga. Tweyama okugenda maaso okubaweereza era n'okutambula n'awamu ne bakulu baffe bano okubatuusaako ebyemizannyo ebyamawulire ebisomesa n'ebirala byonna. Onera yeebazizza abawagizi ba BBS Terefayina abeetabye mu nteekateeka zino ne boolesa ebitone byabwe. Nja kwebaza abasajja bano mwebale nnyo kuba bavumu kuba singa nze mbaddaawo sandibozee yadde ekitundu kya Kabonero. Oluvannyuma abaweereza ba BBS Terefayina ab'enjawulo okubadde Diana Nabatanzi, Alex Katende akulira bakitunzi n'abalala boogeddeko eri abawagizi baabwe wakati mu ssanyu. Myaka 7 nga tuweereza bannange mubaddewo mubadde bawagizi balungi y'ensonga lwaki olwaleero tuli waneereza mwebale nnyo n'okujja olunaku olwaleero bannange tebutuswazizza mu ze. Thank you so much for the love and support era tusaba temujjango. Oluvannyuma ba DJ ba BBS Terefayina ab'enjawulo basumuludde omuziki ogwasitudde n'abawagizi mu Ntebe okwenyenyeza ku galiba enjole ssaako abayimbi ab'enjawulo okuli Evelyn Lagu, Ivan Kena abalala okubayimbiramu. Enteekateeka eddako ey'ebikujjuko bya BBS Terefayina yakuyindira ku Mona Lisa wano mu ggombolola y'e Lubaga. Doreen Nakagiri ne Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Gambuuze.